Okay. Obulanzo baffe ng'abakyala ate tetubu consideringira ku namba nti ndi namba emu ndi namba 3 naye buli omu alina kumanya position kati njize nate nti nkyogedde bulungi newe nkomaawo okyogedde bulungi obulanzo bwe mba namba 4 nyina okubanga nyina akasente akagenda okumaintaina ng'omusajja ono okusigala ng'akyandimu anti ogera bwe tutyene ewaffe nti omusajja oyo andimu naye omwe mukyogera mu Luwarabu mukyogera mutya muba mu Kuruhani omusajja oyo andimu nti anjagala omukazi oyo andimu nti anjagala okay so omulamwa gwaffe gw'olunaku olwaleero it's what should we tell our partners in the courtship in this journey of getting married and what should we keep to ourselves ngaffe ababa bali mu courtship aba tutandise olugendo nti twogera nnyo both sides abasajja bo bajja ne beetuuma kye batali nakutwala ku Malaka inaga Malaka iwange watata wange faking love. So when are we supposed to tell the truth to our partners? Otandise nange ndewa nakomyera nga ndiwo nkoze bulungi ekisooka njagala kusobola kutereeza mu kyogedde enamba zino ez'abakazi abana tumi nga bazanya nengo bazanya nengo gwemba ndi naye ye namba emu essaawa eyo waba wa Haki Sharon mpozi ate wa Hajati Sharon kati yaba namba emu waddaye wa Hajati Sofia enamba emu kubanga oyo Sheikh bazanya nengo kubanga bino ngenda kugira lwaki nze nkikuwa mu mbeera eyo olwaki bwa nti buli omu enamba emu kubanga buli embeera ne Sharon tugenda kubeera babiri fekka kiba kitegeeza Sharon ndi naye kati yoyo omu wange okitegedde abakazi bonna bino ebyennamba bireeta buleesi buvuyo bwa bwereere. But how do you convince these women abakyala bali mubamatiza batya okuba nti nsobola okukkiriza okubeera namba 2 just assuming omusajja nkwanye and I know omusajja nga mugagga. That is one of the methods of convincing. I will be even be number 4. You have already been convinced. As long as you have paper. Katosobola tubuuza tuba convincing atute. So you convince them. Go wenyini omaze okuwa. How we should convince you. Tuba mu mbeera y'okudatinga kyembadde nkugamba luli tife obusiraamu bwatulera in a way that tolimba bona nimba madizi yosomede Sheikh Ali na byatuga ntugana kugatta ku nviiri okuyunga ko enviiri nga bazzo okwogereza nosibe enviiri kubanga kiyinza okujja mu bwongo bwange Sharon wa nviiri mpanvu enkyabo bunakeera ng'osumudde teziriiko olowooza kijja okujja mu bwongo bwange nakulimba ekifaananyi kye nakulagamu kati kivuddewo okitegedde naye kibeto ngambe nti munaye enviiri zino oziraba zose zange nina n'ekiwalaata nina n'ekiwalaata nze okiŋŋambye kati nekitegedde sijja nakaluubirizibwa okuwa sente nkya kuzisiba kubanga mmanyi lwaki ozikola ki ozisiba saate bw'otakiŋŋambye gwe kenyini ojja kwebbirira ng'ozisiba oba okimanyi saagala kukola toyagala nkikaluubiriza gwe kenyini kikaluubiriza kireeta ebizibu naye beera open oŋŋambye nti munnange nina n'obuzibu bw'enviiri okitegedde neetaaga okuzongerako okitegedde yinza okuba nga gwe kikuleetera obuzibu oyagala kuzifuula mpanvu naye nga zino kirala enviiri zo nga zikoma wano zimmala era abasajja abamu bagamba enviiri zenyuma nga ziri nakyo katalina zagenda zisibisa okusinga wonawe kaseera obeere ku nviiri naye omuwulidde mutwagala nnyo eziri nakyo lwakuba tetulina sente zabawa bazisibe akoze embeera zikatokazenga by the way Shekali akoze naye enviiri ez'omukyala lubeerera kitiibwa kye kati bw'aba takirina oluusi kaba kamogo gy'ali okitegedde ekyokubiri lwaki Nabbi sallallahu alaihi wasallam ayagaana nnyo abakyala bano okugatta ku nviiri abeetegeeza hadisi bajogeramu ebigambo bingi naye ezimu ku zo kaabanga kabonero k'abamalaaya baireni okitegedde kutaako biwivu olina alimba enviiri ng'ezize nga sizize ogenda omutuusa ewaka ng'ekifaananyi kyalimu si kyekiki si kyekiri kyewalabye kiba kitegeeza nti ogenda kutta feelings zange gy'oli so it's better obeere open gyendi ombuulire ddala kikyoli nkitegeere naye nkubuulire kyane naye kiddeeyo Sharon mu mbeera ey'okumanya okusengeka ebigambo nti ku date yange esoose first date yange ne Seekaali nina mugamba biki
Okitegedde era waleeta ekitalimu ebyo mugambe nti nja kikugamba with time. Okitegedde ekyo nja kikubuulira naye nsaba tusoke tukiwakadde. Okitegedde kati fe abasajja ebiseera ebisinga omanya omukyala gw'oli naye mumbuze munyumya zino ebigambo bibiri bisatu gena oli agamba naye saagala musajja w'abaana biki naye ng'obalina. Let's give an example. Tugenze ku date we at Malakai with a guy. Ngamba, tell me about yourself. That question is very hard to some of us. Olia gamba, tell me about yourself. Ntandika ntya. Ebitandikirwako waliwo byogenda omugamba leero ebitandika leero nti nze Sharon Mirembe si bwe kiri neddira musu Mirembe tomusange neddira musu nina eryekika ffe tuli ewabeene muli ewabeene nange nja kulaba bwene anazikiriza mbeera omusange enokuba olina ssente bantu bakutunuulira ssente nti okukyogera ku maama sikimanyimu ku eno generation yaffe ya ssente kikyo ekyo kikyo togamba generation eno omulembe guno omwana omuwala ategere yasomako nga mulungi. Ssente is the key. Tibala tukola not in the relationship. Tibala tukola temufuna obulala. Ensonga lwaki musubona abasajja abalungi anti baavu anti abasajja abalungi baavu mugenze ku basajja abalina ssente naye nga bayaaye better that way. Kati it's just a joke. Yes, I understand. No, it's not a joke. It is. It is a reality. Yeah, it is to the world. It is, yes, to the world. It is Until we are meant to boring, and it's the truth. Akati, jagalo kuwa scenario. Omukyala wange. Nambembe. Ayagala nnyo kukola kuba yasoma. Okay. Yasoma. Ayagala nnyo kukola. Naye akole ki? Kye yasoma. Generation yeno akole ki? Akole kye yasoma. Kitegedde. Nze nange ali mu generation yeno. Eno generation yiyo? Nze nange ali mu generation yeno. Nkakasa bukakasa nti nyinza obutamukkiriza kukola. Okay? Nga kyemprotectinga kye kisinga obunene okusinga ye kyayagala ekyokufuna ssente agule lipstick agule eye pencil agule akaleega kubanga ngenda bigula gwe ng'omwami kubanga ngenda bigula ate mmale ne ssente nzikole ki nzimuwe nga ssente zino omuwazaaki zize ng'omukyala. Okay. Abaami gye bali abakola ebintu ebyo. Tuli bangi. Muli bangi. Kati nze mukyalo wange ayina ennyumba ze ez'abapangisa. Gwe wazimuzimbira. Okay. Kati aba akola oba abatakola? Aba akola. Kati naye ng'ali waka. Okay. Naye ssente ze zijja kubanga ekigendererwa mu kukola kufuna ki? Kufuna ssente. Kufuna ssente. Na waliwo okubanga omuntu ayagala okuvaako ewaka. Omukyala agenda akole. Avewo alagewa ekyo obwo bwenzi kyokka abakazi abakola benzi okukamala banga abatulaba ku TV nsaba munyambe okujjako abatono ennyo Katonda basaasidde. Omanyi nti omukazi nawe akasobola okwendawo nga takola. Yes. Omukazi aba mwenzi. Yes. Naye tuteekawo parameters tukuyambako obutahenda. By limiting me ogenda okukola. Tukuyambako. Abasajja tebaali badde abo. No. Mugono omulembe gye bali. Yenze. Oli mu generation enkyamu. Ndi mu generation entuufu. Nkuwadde wojja. Wojja ssente. Bwe mba nkomawo ewakaawo. Nkomawo n'ebintu. Ebyetaagisa ewaka. Bwe mba nva ewaka. Ndekawo ssente. Kati nze obwongo bwange abazadde bange bampeerera. Nsome mbeereko kyenfuuka. Nafuuka mukyala waka kukuuma waka kubanga onzimbidde emizigo. Oyagala ki mu nsi? Njagala kukola. The fact that my parents took me to school to learn okubeera n'ensoma mass communication I will say. My parents would be very disappointed nti nfunye omusajja antuuzizza waka akubanga providinga buli kimu. If they wanted me
okubeera wife material abaana gye bali Masaka babakuza babagamba genda ofumbe tonoba kye babakuza babagamba. That is a wasted generation. Kati gye wandigenda n'ofunayo omukyala. No. You people are a wasted generation. Really? Yes. And this is the reality. Our sisters are a wasted generation. Because the reality speaks different. Who is the wife? I'm going this goes to both of you. Nze njagala ono mutegeeze ekigambo. Bwe tubadde tutandika programu eno yennyini ayogedde ekigambo. We should submit. We should, exactly. But submitting doesn't mean you I don't know. I may be wrong. Bw'oba omaze okukkiriza okubeera mukyala Seeka Ashraf. Tokola Seeka Ashraf by'atayagala. Tayagala nkole. Kubanga ebikutwala okukola abikola ki? Seeka Ashraf. Nga tannaba kujja kuwa opinion. Ffe waffe mu guidelines, because I'm strict on guidelines. Ndi very strict on guidelines. Mu nsonga ya relationship. Y'ensonga lwaki olwaleero olaba nga relationships zonna zifairinga. Because of working? Zonna zifairinga. Yes, gy'okolera gye nzija. And I'm going to look at you. And I'm going to admire you. And it will not stop me from speaking to you. Because I'm your wife. It will... Am I wrong? It will not... Ne Ashraf ajje agule. Ne Nuhu ajje agule. Ne Fahadi ajje agule. Bagule bagula amasaati mu dduuka lyange. Bagula amasaati mu dduuka lyo. Kakati buli omu abeera n'ekigendererwa mu kujja oggula. Seeka Ashraf, oyo kyogerako eky'ensonga y'okuba nti omukyala aba alina kuba waka nga business wezizirwaninga naye nga ye kubeera akakuteekateeka waka baana mwami mugololera kanzu ye omusaalo. Nze neegololera. Katate, okay. Ne mukyala wange ne mugololera. You do it out of love. Of course. For the years you've been with Agwagolole Ngoye? Yes. Come on, for 17 years. 17 years on the road? For 17 years. Wawasa wakuwasa. Kakati ono Sharon ye version y'abantu oteekeddwa okwogera nabo ensonga badde ku guidelines. Yes. Naye Gwagolole wakati wogoyoza bintu. Ate nze Seeka Ashraf gwe mmanyi. Seeka Ashraf gwe mmanyi. Musajja mwogezi nnyo naye obimumazeeko kubanga akutunuulidde bw'ati n'aga nti be bano bannyinaffe tutambula nabo. Sharon, simanyi nina nze engeri gye ndabamu kigambo bufumbo. Okay. Era ebiseera ebisinga it depends ku ani gw'oli naye. Kitegedde. Bw'onayagala okutwala amaka go nga nze bwe ntwala agange oyinza okutomera. Okay. Wabagamba ebintu n'obyegomba. Mpuliriza katono. Kanzeyo nange wanga ngololere. Kati ojja kugenda kufuna obuzibu. Okay. Kuba Seeka ali akimwanguyira. Okukamala. Takirinamu na buzibu. Era ono bw'ayambala ekanzu nga si yagigolola awulira tanyumye. Okitegedde? Okimanyi bulungi. Nomumanyi kuba n'ebiseera ebisinga ogenda ewuwe nga kamala okugolola. Nze personally sikisobola. Okay. Okitegedde? Ate nga nyinza okuba nina byensobola yibe atasobola. Yes. Okitegeera? Kati bw'aba nga ggwe bw'ogambye sinaba kutuuka nzira kukulira ekifaananyi kyangu nga bw'owulira Seeka ali nti asobola okugolola bw'oyinza okudda eka n'ogamba bbaawo nti abasajja abalala nga bagolola. Kyembadde nzirayo mubuuza. Why not you? Oba owedde. Kero ngololera ezigenda okukola enkya. Bakutimbudde. Era tuyinza okudda enkya kuddayo tokola nga toliiwo. Oba okujja ng'olina bandage ennene oba plastic oba ki. Okitegedde? So buli omu addeyo amanye munne bw'ali naye. Okitegedde? Kigambo okukola kirungi nga Sheikh bw'agambye. Okitegedde? Naye nze ku lwange nina byenkonsidaringa. Omukyalo wange okola ki? Nti nkola ku TV. Atunda saati z'abasajja yakubuulidde ye. Ntimba. No, let's give you a clear example. Nze ntimba. I'm a decorator. Nomanyi nze olaba nsiriikirira. Nina ebinjagala tukwataganemu ebimu. Okukola nze saagala kugoba. Kubanga ffene waffe
omukyala wa zaka si bwe kiri zaka yekyo kiweebwayo okay kibanga kimu kya 10 tuwayo kimu kya 10 tuwayo kimu sadaka yes sala nojako percentage ndi zaka hayo mahaswadi omukyala wafa wa zaka omukyala agenda Makka ne ibada endala zeetaagisa ki sente ekitegeeza nti omukyala ono alina okukola kiddewe nekukyenna kugambye nga tutandika nti emu kubitera okuwasa omukyala walimaliha alina musamusingi ekitegeeza nti n'omukyala alina okuba nga omukyala atimba ekitegedde anti kati awo bamulayini ekitegeeza nti omukyala obusiraamu tebwamuleka kubeerawo nga mwavu naye alina okuba nga ali financially stable ekitegedde alina okuba nga naye alinamu kyalina kikuzeeyo nti okufuna ekyo kyalina ateekeddwa okuba nga naye akola ekitegedde naye akola ki mutimbi kakati nze nga bazanya nengo nina byenyinza obutasobola kukkiriza ngaokusobola kusayitinga ngenze kutimba nze n'omukyala gwe naye njagala okuwasa naye mu ebyannemesa okumuwasa mulimu gwakola yali akola mulimu ki nga mu restaurant nemugamba nti by then nali nkyasoma madiina nemugamba nti mbadde nsaba restaurant eno tugireke nsobola okuwasa nembuuza kuwa sente mmeka nga buli lunaku bamuwa omutwalo gumu omutwalo gute ekitegeeza nti manthire bamuwa sente ezo nzisobola ekitegedde nja zikuwa naye nsaba okole booti ne booti bino kino kireke wallahi nga nebyo kikola naye alimu kiri ekya Sharon nti bakadde bange baagala bandabe nga nkola sina bakadde baffe bokka ne groups zetukoze ndi zetusomera abaana betusomera mu class olaba bakola bachakala badde eri ebyo bawala bangi bakozesa ensobi tuminga bazanya nengo naye sinza kigumiikiriza sinza kubona mukazi wange akola mu restaurant as a waiter okitegedde as a receptionist owange kiri wala okitegedde naye ate okuleetera ekyeyunsa mukyala wange akola gwenine waka ate omulimu gwakola musawo okitegedde akola mu pharmacy mutya okwogerayo kuba muyinza ogendayo era tujja gendayo tumulabe mujja gendayo obugenzi nga sibalagiridde naye ekyenjagadde Sharon okutegeeza nti ogwo tumi sigulinaako obuzibu ave waka nga akoze ebyange okitegedde 8 kumakya n'afuluma okitegedde saa 11 aba akomiwewa kati nze omulimu gwenkola nsula naye ennaku 3 kati ngenda Kamwenge tonsobola nze sigusobola kati omuntu agoyingewa kakati awo olina okumbuulira kitagaye mutandikwa yinza okuba nze sikusobola naye wali ayinza okusobola ate nze nkusobola era olina kugamba nti no kikyangu nnyo nze nje kuwerekera tujja genda sagala genda naye ng'ombebera ombeberako kati eno ye generation gyetwagala okutereeza wogenda n'omwami w'okukola togenda kukola nga bw'olina kukola abamu tulina kyosobola kubagoyera abakozi omusajja ng'akulaba sigala ewaka ninda eno ngenze kukola byange nga wooli nze simanyi omukwano gwange asinga mukyala wange kuba byonna byempisemu lunaku wenzera nga muga nti waye leero tubadde nneyo netukola shobo etu naye Sharon ali staboni nti Sharon yaani nti mwala tukola naye yeyo kuleta mugamba mwala mulungi mutototo kale Sheikh Ali atugenze kweyensa gye tubaddeko eyokukola njagala tugimalirize atudde ku mulamwa gwaffe tumalirize show obudde nja bazza I promise you tujja kuddamu tunyumyemu ate emboozi nyingi n'ebibuuzo bingi gye muli mwe basheeyi mbalinako ebibuuzo kino ekyoto kinyumiddwa mulundi ogujja salayo akabuzi era tubeere nga twokya inshallah Sheikh ajja katugulira asobola musajja mugagga inshallah tugambe inshallah okay so back to our topic okukola kuno kwonona kutya abakyala ba generation eno ekisooka abakyala njagala kukizzaayo nina olunaku lwe nali njogera ne muto wange Sheikh Ashraf ono ne mugamba nti ebintu bingi byetaaga okuddamu okwetegereza ebintu bingi byetaaga okuddamu okwetegereza today gwoyagala okuyita omukyala olwaleero
oluusi tasaanidde na kuyitibwa muki kituufu aba tasaanidde kuyitibwa omukyala. Really? Yes. Submission gyoyogerako ekigambo ekyo submission. You Why be submit submissive. to your husband? Ekyo kyoga nti submit to your husband kiyita buyisi ku lulimi Tukisoma mu Bible. mukisoma mu Bible, but you have not comprehended the meaning of submission. Tukitadde mu nze mbala nkola. njagala Sharon atubuula ekitegeeza ki Submitting. Like wewe eri mwami wo. Like submit. okwewayo Nze mukale mutegeera yange gye nkitegeeramu. Like weetowaze. Weweeyo weetoowaze byonna biyingira mu submission. Aha. amakulu ge gamu Kati awo wennyini wenjagala omutegereza obeera weetoowaza okwawukana ku kigambo kya mwami wo Mba neetoowaza. oba weetoowaza Kisinzira Eri kikyaba akoze. Kikyayogerako. Nze Let's say ngamba togenda kukola, nkugamba ngenda kukola. kati oba weetoowaza. Natoowaza nkwadde n'ensonga lwaki ngenda kukola. Some men just command. They don't discuss issues with their women. But the best thing is, chikole muntu mewulidde tukole. You go ahead. Mundeke. We need to understand. You know, Sekashirafu, ekizibu kye tulina today nga tuzze okwogera because tetwogera na Sharon. Tugera n'abantu bangi. We are not speaking to Sharon. Yes. We are speaking to thousands of people outside. to this generation We are speaking to this generation. nga bwe yadde agamba Okitegedde? We are speaking to this generation. cause Sharon ekyo kyoli si gwa kiri weka naye thousands of girls But they outside are there very wise like me. They think. We think, They think. kumbe, But in the actual sense. we are not. No, I'm not saying you are not. But in the actual sense, you need also to comprehend what is wisdom. Okay. What is wisdom? Amagezi kyeki. Amagezi kyeki. Kankubulireyo omukyala eyali omugezi. Bwe yeegomba omwami we nga mugagga nnyo. Which totally is a different generation to this generation. Bwe yeegomba omwami we. And we are not speaking to men of this generation still. Okay. Ababbi. Me, I'm speaking to Sekashirafu twogera ku generations ez'abantu abaalina ensa, abaamanya lwaki bawasa, abaamanya lwaki bafumbirwa. In other words, baamanya lwaki bakwana n'oli n'ategeera omusajja ono bw'abadde alazze nga azze kunkwana lwaki azze kunkwana. Abazze kukozesa. Nga no aba generation eno bye bazze okukozesa. The problem is time tugenda genda. But omusajja kwana nga azze kukozesa mukiwakana Anti aba generation eno n'abedda. No, listen. Sheka ali kankunyumize. Let me. Those are not the people I'm speaking about. Okay. I am against such kind of people. To give okuwa ekyange kyenjagala otuukeko ku mukyalo ono gwenjagala okutegeeza nga tugenda nga tumaliriza olwaleero. Omukyala ono bwe yalaba omusajja nga mu butuufu musajja amwagadde musajja we, okay, yamanya nti ngenda kuwangaala naye obulamu bwange, yamanya nti ngenda kuzaala naye abaana bange, yamanya nti ye musajja mu maka gange, n'ategeera nti ye mukyala, yali mukyala mugagga nnyo nga musuubuzi ng'asuubula. byali mu Quran. Naye ng'okusuubula kwe si yagenda e China. Okay? Yes. Si yagenda e China ku nnyonyi nga tutambudde babiri nze naye n'Ashirafu ffenna tugenze China ne mugulira eno egiraasi yaki. Yes, bajua Sheka Asrafu ajiramu wako. Bw'okimanyi Sharon Njagala badde nsaba okkirize mmalirize akantu kano katono. Tujjayo. Totujjayo kubanga ajja kaatinga ayongerezeeko kubanga kyengezaako okutuukako. Omanyi omukyala kye yakola ekyo ky'oyogedde okubeera submissive. mama waffe yali so submissive. Uyo mama amwe Khadija ali mu Quran. mukyala wa Nabbi Muhammad. mukyala wange gwe n'abeera mama waffe. Mama waffe mukyala wa Nabbi kye yakola nga bamaze okufumbiriganwa emmaali yonna n'agikwata n'agamba omwami, you are the manager.
A submitting. You are not the CEO, But you're the manager. but you are the manager. Wano mwa manager nagenda gambe Anti abantu b'olwaleero bakwana na bigendererwa nga Sharon byaga nti alinamu ku ssente. The sikigendererwa abula kyetaago. The sikigendererwa naye kyetaago. Njagala kufundikira wenti. Ng'okimanyi nti ogulira omukyala emmotoka. Ate nga nabagambe neetaaga akamotoka. Ogulira omukyala emmotoka. Sekaali n'ajja n'angulira amafuta ga $5,000. N'akulangira utamu oli musajja mu kiggwa tasobola kugulira mukyalawo mafuta. Naye ng'emmotoka gyatudde. Bwe tewategeera ng'ogigula nti olina oteekamu amafuta. Tewategeera nti ogigula nti mulina kugendamu amafuta. We nagigulira naye nkimanyi. Naye leero teziriiwo. Kati waki wagigula nti zijja kubula? Ekyo kye njagala okusembereza. Ono ow'emitwalo 5 kyakoze kye kinene okusinga emmotoka. Anzija ku kkubo. Kinene okusinga emmotoka. Kati Sharon yagambye nti ffe tuli bagezi. Eyo generation mwetuwa. Tugenda mbali kolera kolera but we promise you. Ngenda kubaza abasheyi omwezi ogujja buli mwezi tujafuna ngayo shobwet inshallah nga tunyumyamu tujja kwegatibwanga muno omuntu omu babiri oba muwala oba mwami atubera nga tubeera nga pana ekyuka tubere nga twogera bino ebintu ebimu banayemba nsaaga temubitwala serious. Oyogerera generation. Nti fenga ali eri edo kuba yandi. Kifaananyi kya generation. Atanga nange era ndwa myaka 16. Oyina 16? Just mubiri mujimu. Toyina kubeera wano naffe. Kituufu oli talina kubeera wano naffe essaawa zino. Oyina kuba ku ssomero. Oyina kuba mu Pepsi. Anyways, ndaba tutumireko abakyala baffe ate mumanyi kuyimba buyimba bwa laavu. Kurani tebikkiriza. Bulimba bwa laavu nakugambye okukwana kukkirizibwa. Kati tuwa akayimba ka laavu okaweereze Sophie. Akayimba ka laavu. Hajati Sophie okamuweereze. Ng'okayimbamu ate inshallah. Akoluzungu kale manyi baganye ebyoluzungu. Manyi tuvudde wala n'omukyalo oyo. Kabofuna akavudde wala. Tuvudde wala n'omukyalo oyo naye omumumu ku buyimba obusinga okunkolera naddala nga mutunuulidde bwenti. Nga bwe mba nkawuliriza ndabira ddala yeye. Ate ebigambo sibyerabidde. Bigambo mbyerabidde engeri gye sigira nnyo naye kalimu nti tovudde wala abantu badde bagamba tetutuukewo. Ani atatulaba aka mu luzungu kayimbe yogero nkubuulira gwe oli mwana muwala ati kayimba kani akayimba simanyi Celine Dion. From this moment like it looks like we've made it. Look how far we've come, my baby. Ako. Nga sheya atidde sheya twakayimba ko. Nsirikiridde wano. Nyangiza okunoonya akayimba kempereza mukyala. Muli munda muze nkawulira nkamanyi naye kaganya ofulu. Naye muli munda nkamuyimbira. Naye nza kutuvudde wala. Naye nza wenaba kajjukire nga ndi waka. Look how far we made, my baby. Okay. Akale tubeyanza nyo tubeyanze. They'll never make it. Okay, bajja katukubirawo amani katukyereyoko. Okayina akamuweereza Sofia akawulirize. Nze mukyala wange kenina mwekali muli munda nja kujja nkakuyimbira. Kale munda muli. Nkawulira muli munda. Kale muwe bubaka. Mweyo bubaka. Omanyi namugaye mabega kawo twali waka. Nemwayongeza ku radio eyo kuliko akayimba Kalaf conditioner ndowooza amazina gano nsobola okugajjayo naye ebigere byange byakyama kati ntya ngayo byakyama okujja kadda kwako naye mmanyi akimanyi nti mwagala nnyo era mu bikolwa byange n'ebigambo akiraba bakayita heaven mmanyi era akimanyi nti bano basharoni ne bwembeera nabo tebayinza era naffe nange omwami wange akimanyi ne bwembeera nammwe 16 sole musula bulungi Nago tugenda okusiba manyi ndi munnamateeka omwami wo fake semanda anti ogambye oli wa 16 you are juvenile. Yes, I am. Kati ate olina omwami This is the generation. Senior one waba olina boyfriend mwami akubuuza
who is your boyfriend at school? That is- P7. Mami we yakubuuza Mama. ebyo. Not the generation yeno. Mama, anti The mama senior abuuza worker. omwana. Adag, desse. Tukoze nenuwa ku kamera Fahad, thank you very much. Wamune Semanda Shafik, mwebale nnyo mwebale Kefa, oli wa kabinyo. Tugenda berekereza tujja kuddamu olunaku olw'enkya. Olwa Monday saa 12 kitundu mbeerako goloka tukole ate mbajjukiza ntimba emikolo naawe ayagala okuba nga oyagala okuyiga okutimba nyine essomero eriyigiriza abantu ayagala okuyiga okutimba kubira ku namba y'essimu oyogera ku screen teyitamu weezaako WhatsApp message tujja kuba tetuwuliziganya weyagala okunkubira eri 07003717 temukuba nga temugenda kumpa business abaami tokuba nga togenda kumpa business Abaami bakubira nnyo. mwabadde Kati awo akubuuzaako Sheikh wagambye bawe namba y'omwami wo nga ye omwami yeyeri ku Kati screen omwami yalina oba manager oli mu CEO. business yani ama musule bulungi